obwesigwa buno bulina amakulu amalala. Mu makulu ago mulimu tawhidullahi subhanahu wa ta'ala, okwawula Allah, amaana. Gwe omuntu yenna mpuliriza, okwawula Allah bwesigwa obwakwasibwa. Kitegeeza oba tomwawula osinza birala, osinza bitonde, tokola ki, obwesigwa wabuvaako dda. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal. Mazima ddala twayoleka obwesigwa buno, amaana tujoleka ensi omusanvu, eggulu omusanvu, n'ensi n'ensozi byonna ne bigaana okusitula obwesigwa obwo, byabugaana olw'obuzito bwayo. Fa abaina an yahmilnaha, ne bigaana okusitula. Wa hamalaha al-insan, omuntu ye ne yeewaayo, ye baamutuukako n'asitula obuvunaanyizibwa obwo, n'asitula obwesigwa obwo. Innahu kaana zaluuman jahuula. Kyono yakikola wakati mu mbeera y'obutamanya kikyasitudde. Kati obwesigwa buli w'osinza Allah mu bwomu bwe n'olongoosa emirimu gy'ogirongoosa ku lwa Allah, manya nti nno obwo bwesigwa. Obwo bwesigwa. Kale amakulu ago bwe tuba tugategedde nti mu bwesigwa mulimu okutegera Allah subhanahu wa ta'ala, kino kitutwala ku kunnyonnyola kw'obwesigwa buno, amaana obwawamu, nti buli kintu kyonna kullu ma yalzamu ala al-insan adauhu wa hifdhuhu, buli kintu kyonna omuntu kyasaanidde ky'alina okutuukiriza, ky'alina okukuuma, buli kintu ky'olina okukola nga kikkakatako okukola, nga era kikkakatako kukikuuma, bwe bwesigwa. Era mu Busiraamu obwesigwa buno tashmilu jamii ma nassa alayhi ddiin, butambuliramu buli kimu Obusiraamu bwe kyayogerako. Twagala tumanye obwesigwa bwe buliwa, obwo obutusabibwa, obwo bwe tusaanidde okutuukiriza. Bw'onoobutegeera oba oli awo ogenda kufaayo okubutuukiriza. Bw'onoobumanya ogenda kunoonya engeri gy'oyogeramu n'abaana bo okuba nti nabo babeera beesigwa. Buli kintu kyonna Obusiraamu bwe kyatuluŋŋamya, bwe kyatulagira mu mateeka omuli esswala, omuntu bw'asaala aba atuukiriza obwesigwa, atasaala obeera mukumpanya oba tutuukiriza bwesigwa, asiiba obeera otuukiriza obwesigwa, atasiiba obeera mukumpanya, kubanga kino ky'oteekeddwa okukola naye tokikoze. Azaka, atoola zaka, fakad adda al-amaana, aba atuukiriza obwesigwa. Atatoola zaka abeera mukumpanya, aba amenyewo obwesigwa.